Ndi eri munda wankuba ennyanda wanjuwira sigino bebe ndi eri munda tagenda kazira katekino dali yenze omusaala w'omu mmoto. Baby wankuba ennyanda. Ziri 13 zagaina ku ssaawa 8 Bukedde Fama Radio embuutikizibwa tuli ffenna Bannayuganda batukuŋŋanya pulogulaamu ekikiri buli lunaku olw'omukaaga tubeererako dda nga tukala katendo ng'eri gye baalagira. Nange Ssuuna Ben mutani wa mukyala gonna ndagwa buwomi gakubagenda mulungi musajja kulaba kyala kujjayo Kampala basajja bino buwawaya bukyakyo nte bwekintu tebuka basajja nkunye erubala omugenyi teredde entende butereevu nnyo okulabikira nga enteekateeka etambula eddala bulungi nnyo ekyenkanidde awo. Bakyali bange abaagala okubeera nga mutulako ku YouTube, ogenda ku YouTube n'onoonya Ssuuna Ben ow'ensasage. Bw'otuukayo eyo gana omuganda wange ojja kubeera nga ate olabira ddala yonna gye tubeera gy'owulira tulaze endongo bwe tugikuba bwebeera efaanana. Abantu ababeerayo abasinga muwulira biwulire, naye zino YouTube zituyamba nnyo okwoleka ekituufu ekibeerayo gye tubeera. Kati ebiseera ebisinga ebintu bino byayamba nnyo ne musuuza twabeeranga nga twebuuza naye Kenzo gyagenda eyo Bulaaya okuyimba ebintu bibeera bitya, naye walayi ya Mungu naye twamulabira awo gagendewo akasajja ssebo n'olaba nga kyekakola abantu e Bulaaya nga kayita ku street abantu ne bafuluma amaduuka ka Kenzo. Kati ebituyamba nnyo. Kati naawe ayagala okumanya Ssuuna Ben yani gy'abeera agenza okuba endongo ye, bwegenda ku YouTube okebere olengere abantu nga bakuba emiranga nga bakaaba bye bakaabiranga Michael Jackson. Nyabo wowe uyaze Ssuuna Ben tsatsi tsatsi Ssuuna Ben baby tsatsi wowe nyabo. Kale katugende katukwata katukwata kanene mukama wange Maswanku tulabe ate gyeyatayiridde olunaku olwaleero. Tulabe ensonga batambulira ddala. Maswanku katayira atayira azunga. Linsabula linsabula sansabala nsanzagala Kandaide kulabika babenzana kaimba kandabe nande fire fire bondo. Sonjeri munda ntereza kayimba kajja kino baby sabula yenje mutanga bo. Maswa maswanku. Yuta. Yeah, you got you the bad man Yuta. Manikula. You the kula mana kulu kulu ban kulu bad kulu madiada. Pampa na besa. Kulu bodi pampa na besa yada kuda wada. Yuta. Sada bana bana straight away chitemu yada. Straight them loud and clear one outside the pocket the body Yuta. Yuta. Kikoko nikitumanyira naye. Yuta. Kyogera Olujamaika ne kisembyayo nga Yuta. Bwe kirasembyayo Yuta, kisembyayo yada. Aha. Kigenda kigenda kuni mwana uda. Kasakana matikulu mwana yada. Ye kuli masakana papa na besa kana madida Yuta. Kiri tutire wantu lumu kikokodi. Tikibimanyi kiyaye. Kibyogera tewali bantu. Kayibanda koolera ng'ayogedde emyaka gy'omanya anyiiza ebyaddala. Nina emyaka 51 toddamu kummanyiira ng'omanya kiriya walla oliwa. Tuli ku radio enene balina 145 Bukedde Fama Radio empuliriza MC Masonka ewa radio enene radio empuliriza program gyebayita Ekikiri, program ejazza okuza mu Uganda yonna. Kututumbula embutikisi Muzeeyi Kamalima yagambye kwali abutikisi kikubyera ku bannange Muzeeyi Kamalima Kiwulidde. Kibadde kitta omuntu. Kiyaaye. Entebe ku lw'eddaayo ekibiri siba ky'omusomesa. Kyeki munange. Tugenda kuba ku lw'eddaayo ekibiri enkya. Ekibiri tugenda kuba ku lw'eddaayo nga tukawagula endongo. Yenna tetulina yokka mu nsi yonna tulina 98. Gye twakkiriza. Tewakkiriza n'ogamba ttiimu ekala kati manager Mugaga Promotion yagamba tukube show emu yokka yokka mu mwaka night eyo ebeere ku lw'eddaayo ekibiri. Bakubira tuli wali akatiki k'embuutikizi kali wali ku Lwize Bunnamuwaayo tugenda okubeera. Manager Kadonja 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 entertainment yangulidde.